Tegeza bwe tugamba nti nno teri kuzikiza. Kino kye tuba tutegeeza bwe tugamba nti teri kuzikiza. Kino kye tuba tutegeeza. Tugamba nti teri kuzikiza. Kino kye tuba tutegeeza. Nabula banaye. Yes, Monange, to simbo de Nayante, Katsoke, to Fune Kumafta, Home Givu de Coco. Yes, to simbude. Mwasuze mutya abalabi bafabe choto rodedi. Yes, motosonyi wa mukatini tulimo kunywa mafuta na ye president tumule mtono tulimo kufuna ku mafuta Gobero singa munange gobori rede gobori rede gobori rede munange ye tubaje tugenze kunywa ku mafuta epo ikati tujaukanye koko so chenyezo kugama ntindo olekera katujinonye nonye koko ye nonye konvoi ni mungu nonya nonya kuu madamu kathari
badira nga tusanze konvoyi badira nga tusanze konvoyi kakyengeza okugamba badira nga tusanze konvoyi Kugoberera Ghetto TV kweri camera 1 kweri nyo kweri nyo kweri nyo kweri Uganda Ronald wali kwe agoberera president camera 1 Ghetto Media kweri nyo jemba mgoberera kweri ku president geranga Buganda Ronald mujenyi yari pressing wafe oyo Ashraf